A few days ago, oba it was probably Monday, omwogezi w'ekitongole kya police omukulu Kituma Rusoke yavaayo n'ategeeza eggwanga nga we bagenda okukwata Honorable Betty Nambooze Bakireke ogumu ku musango gwe bamuvunaana ogwa statement gye yakola nti Abanayuganda basinga poliisi n'amagye obungi, era n'agamba nti bagenda mukwata but at a different time, tebagenda mukwata kati wabula balina we bagenda omukwatira. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo si Nambooze ekayeka yakakola statement eyo. Abakulembeze abawereko nga mwe muli ne president wa National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine. Now Nambooze Betty Bakireke avuddeyo naye n'ayongera okutangaaza ku nsonga eno. Naye omukazi ono njagala owulire Nambooze kyayogedde ku nsonga eyayogera omukulu Rusoke nti bagenda kukwata Nambooze. Katukomewo. Sirina musango gwe nazza, naye abantu b'NRM bagenda ku Lwokutaano ne batuula mu lukiiko ku Kolini ne baggyayo ebiwandiiko ne basomamu ne bazuula nga mu Mukono mu kulonda okwaggwa mwalimu abalonzi 35,000 meka 5, nti naye ku bajja okulonda abantu 408,000 balonda Museveni, ate 19,300 ne balonda Kyagulanyi. Kati ne ate ku bifo byonna eby'obwa MP ab'e NUP ne babikola ki? Ne babiwangula. Kati bwe batuula mu lukiiko ne bagamba, "Banange, tukoze tutya? Museveni lwaki emukono?" Omukyalo oyo Seninde, ekirungi bye bayogera nabikwase ne kaki ne katambi mbirina, ngenda biwayo ne mu kkooti oba ddala balintwala muki mu kkooti. Nga Seninde agamba mbu Museveni atuuka atya okufuna zero ku polling station ezimu, nga kitegeeza nti n'abakuuma bokisi tebakola ki? Tebamulonda. N'abuuza mu asatu asatu agakulira enaala ku kyalo lwaki tegalonda Museveni? Kyatamanyi nti ffe magezi gaffe n'asatu agagamba nti gakulira enaala emu ffe twagaweerezaayo, era ffe aba NUP ffe tukulira enaala emu emukulu. Ye bw'aba abala alina asatu ameka? Asatu. Kakati kye bateesezza ne bagamba, "Mumanyi akalulu twali kabbye, naye Nambooze yakola ki? Yatulemesa." Kwe kuteesa mbu banno bankwate ku lunaku lw'okulonda. Era bapoliisi yagenza obyogera nga ffe twamaze dda otuula mu lukiiko, mbega waffe ng'abikoze ki. Ffe twatuula ku Sande, mbega waffe n'aleeta amawulire nti ab'NRM baagambye bwe banakukwata ng'okulonda tekunnabaayo, abantu bajja bakambuwalira, nti kaakati balinde bw'onoogenda wali ku ssaza okulonda bateekewo akakyankalano kyankalano bakukole ki? Bakukwate obulewo oleme kukulembera bagenda mu protest ki vote, bafune ne we babbira obuki obululu. Basebo ne banyabo, n'akange kennyini bakeegezaamu, balowooza basobola okukakola ki? Okabba. Mbasaba basiko ne banyabo, Idi Amini yayigiriza enkola gy'okola omuddu. Omanyi abakubi b'ebikonde mu Uganda bwe bagendanga ebweru nga bwe bakuba ebikonde babawa points ki tono, ne babulira pulezidenti kyekitugaana oleeta emidaali, buli bwe tukuba ebikonde omuzungu atuma point. Amini gwe kubagamba nti lifu bw'atalawuwo okuba knockout, okuba ki? Knockout. Njagala Museveni afune zero ate tulabe we banakka. Ekisobola omuppya ngafunyayo 10 n'abikyusa ne bifuuka ki? 100. Naye bw'aba afunye zero, ne bweyongerako zero weyongera kufuuka ki? Zero. Nolwekyo basebo ne banyabo, mbakubiriza tewabaawo n'omu ku mmwe akwata akalulu, naddala eno ku kyalo kino kwenondera. Bassebo ne banyabo, n'atiikinga totiikinga ku kintu kyonna kyaki, ate bw'otiikinga ku bubonero buno obulala nawe bw'otiikinze enaabe Museveni. Museveni, bwe tuva wano we tujja baaba, bwe tuva wano we tujja, tewagenda okubeera mulimu eggulo. N'olwekyo basabo ne banyabo, mbeegayiridde, mwe muli bannyabo, mwe muli bajjajjange, mwe mwanzaala, abalala bonna bonna nanyini mufu yakwata abakola ki? Olikomawo otya mukyala kojja notunuulira abaana nga balowooza nga tewannaaza? Olikomawo otya gwe mulirwana wa nnyabo nga maama wange ye yafa, gwe gwendabako gwe wadda mu kifo kye. Muganda wange wano omwana wa Kalula aliwo, oyo muganda wa Honalebo n'Abagabi abadde wano abo ate olibeera otya wano nga tewannonze? Nolwekyo basimu ne banyabo abantu bawo, saagala na kwogera bingi kutuuyana wano. Akalulu kasaana kubeera kaani? Ate nange sibalyazaamaanyiza akalo kaffe buli kaseera kabeera kalomaki matendo. Fe wano fena tuli baluganda, tukulidde kuno. Teri yali abbye ettaka lya munne, teri yali akutte omwana wa munne, teri yali afumye munne, teri malogo, teri ki. Kino ekyalo mama wange yakifuganga omukazi omuseveniside, era we yali avaako n'alekako era vayisi we museveniside munne. Ekyalo kyaffe ekibeera mirembe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kakati musirikirire mu katono mbasomese okukuba akalulu. Basebo ne banyabo, mugende bali ku kinusu mu kiseera kino. Mwabe ekyalo kino obukonge bwammwe gye buli bwe bayita mu voters ki slip ku ssaza wewali voters ki slip zammwe, mugende muzinonaawo. Bw'omala okukanonayo, bassebo ne banyabo, katereka awalungi. Fuba okulaba nga ne bw'obeera nabo ne balirwana abo bonna bajjayo obuki obukonge bwabwe. Olunaku lw'okulonda genda ku ssaawa 12 bwe balondera. Balina akuuma alondesa, ajja kusumulula bokisi abalage ebintu byaleese okulondesa. Balina akuuma kojja okukwatamu engalo yo kaleete ebikufaako, naye engalo bw'oba wabadde owaata enjola ne zikyukamu, akuuma ne katakulaba mangu, bajja kuteekamu amaaso go. Bwe banaateekamu amaaso go, akuuma ke bayita kompyuta kajja kuleeta ebikufaako. Bwe banaamala okukakasa nti yegwe, bakuwa akalulu akasooka kek'okulonda pulezidenti. Tonoonya amannya gagiyinza okukutabula, tonoonya bifaananyi. Waliwo abeeyambaza nga Kyagulanyi bwe bamufaanane. Genda onoonye ekigambo kye bayita ki umbrella yetaliiko afaanana. Totiikinga waggulu ku umbrella, naye mu maaso gaayo awo waliwo akabokisi ng'oba okola ki otiikinga. Bw'omala okulonda, bw'oba mukadde, tugambye mulondemu abakadde bo bakomewo kuno balabirire abaana. Abakadde, abakyala ab'embuto n'abalwadde bo bakomewo ku kyalo balabirire abaki abaana. Mwabalala musigale eyo wali mubala mita 20 okuva awali bokisi. Kati bokisi weba wano, mubala mita 20 ne mutuulanga wali ne mutunuulira ebigenda muki mu maaso. Buli wobeera ebweru w'akaguwa, akakaguwa mukalaba ke basibawo, eyo ye polling station. Naye bw'obeera ebweru w'akaguwa oba toli ku polling station. Nolwekyo wali bagamba tosigala ku polling station, baba bagamba tosigale no mu kaguwa muki. Naye bw'obeera ebweru w'akaguwa obeera bweru waki wa polling station. Mutuule awo. Essaawa ey'okubala akalulu bw'eneetuuka, bassebo ne banyabo, bajja tandika naka pulezidenti. Bajja sooka obululu babuggyemu, ate baddemu babuyise mu kyuma. Awo mwetegereze nnyo, awo etteeka libakkiriza okusembera nga babala akalulu. Etteeka libakkiriza okukola ki? Okusembera. Akalulu bagenda sooka kaddamu kayisa mu kompyuta. Mu Museveni agamba tubadde nga tusuulamu obutali butuufu, kati ayagala asooke babuyisemu bakakase nti bwe kompyuta bwe yakoze eki. Mwetegereze nnyo akawayiro ako akakwakulizaako, mulina okubeera nga muli bamutuusa ki liiso. Bwe banaamala batandike okubala. Basobole banyabo, Museveni katumulage amazima, tebadde amubba kalulu, wabula tubadde tetumuwa kaki kawe, kubanga kati yagamba bwe kibadde kimufunya zero tuba bunamboza emukono aba abukoze eki aba abubbye. Kaakati kyebava baagala nti bagende okubala obululu nga nze bansibye dda. Kaakati mbalamira, basobole banyabo, nsinzidde wano ewaffe. Bwe ntunula wano, ntunula wali mu Kitete. Bwe mpisa mu Kitete, ngenda wali e Kasangalabi. Bwe mpita e Kasangala bitunula Nasuuti. Bwe ntunula wano ntunula Nakawolole. Bwe mpita e Nakawolole ntuuka mu Kirangira. Bwe ntunula wano ntunula mu ggulu bassebo ne banyabo. Bwe mpita awo ntuuka e Ŋŋandu. Bwe ntunula wano ntunula ku ssaza. Bwe mpita awo ntuuka wali mu Ajiku Village ndi waffe Nnaama. Bwe bantwalanga ogw'obulanzi mujjanga ne muggala enju yange. Ejjenje lyalaamira Nabbubi. Ejjenje lyalamira ki? Nti bwe bantwalanga ogw'obulanzi oggalanga ki? Kyova omanye ejjenje liranga ne bagamba ejjenje eryo erikaabye libika. Kati ababi ne balikwata ne balittirayo naye lireka liraamidde Nabbubi. Nti bwe bankwatirangayo ojjanga n'oggala ki? Era buli w'osanga ennyumba y'ejjenje kasita tebaamu Nabbubi ajja n'akola ki? Kyentegeeza bassebo ne bannyabo, bwe banankwata ne bantwala njagala musigale nga muyimiridde. Oba ndidde oba siridde abooluganda. Bamutta akira yafa. Bamutta akola ki? Akira yafa. Njagala bayogere nti Nambooze bamutta okusinga oga nti Nambooze yatufaako. Eli Kiwanuka bamutta asinga ebisajja bingi ebyaliwo ku myaka egyo ebitalwanirira nsi kuba nabyo kati byafa. Mbalambike bwe bantwalanga ogw'obulanzi mwe muyimukanga ne muyimirira ababadde Nambooze omu ne wayimirirawo abantu kkumi ne mwewunyisa abasajja ba nonderaawo we bapulaningira okutira naye we bantwalanga basebo ne banyabo temugwangamu maanyi temuddukanga na mu kalulu kujja kunnoonya musigalanga mukuuma akalulu takakukabala owulidde abooluganda kubanga banneeweredde bayogeza bukyayi mwawulidde omusajja wa poliisi ng'ayogera ng'alinga agamba namuvuma ng'ate byanjogerako sibikolanga Sibikolanga bamaze kutuula ne beeteesa nti Kyagulanyi yafuna emitwalo 19, Museveni n'afunawo ena, kati tujjewo Nambooze tusobole okukyanga akaki akalulu nga taliwo. Naye bannange nze emmere gye nalya nammwe gye mwakulirako. Nange ku ttaka lino kwe muyita nange kwe nakula nzannyira. N'olwekyo muli baziranga nze bwe bankwatanga nga mwe mugenda nga musonga mbeera abantu ba wano. Mukiwulidde abooluganda? Sijja kudduka mu nsi yange nti neekweke, kubanga basobola okuba babyogedde nti ntye nziruke muki mu nsi yange. Sijja kudduka mu nsi yange, nze banzaalira wano, nina emyaka 55, nzadde abaana, kale buli kitukirira kwabo. Sirina musango gwonna gwe nzizza, sirina muntu yenna gwe nagambye kulumba poliisi, balimba, sinabikola ki, sinabyogerako. Nze nayogedde ku mbeera eri mu ggwanga n'embeera abapoliisi mwe bali, naye okuba babadde banoonya byakumpayiriza bakitaddewo. Katonda akoze bulungi n'enzija wano we banzaala. Njogedde oba abafu bawulira ne jjajjange emagombe gyali yenyenyeza. Nze sijja kufa kubanga ffenna tujja kufa. Ate bw'onootuuka okufa teri agenda kukufiira, ogenda kwefiira okufa kwo. Singa okufa omuntu yali awa munne n'amufiira, abagagga baalitukuze ffe abanaku ne tubafiira. Naye buli muntu yeefiira ki okufa. Katonda yagaba obulamu. Bw'aba yaŋŋamba nti wano sirisukkawo, ne bwe nnaakola ki sijja kukola ki kusukkawo. Bassebo ne banyabo, mulekere awo okwetiiririra. Nze mbabulidde nga muganda wammwe, nga mukulu wammwe, nga maama wammwe, nga ssenga wammwe. Wano we banzaala sirina buzibu. Mwami Lusoke obwonnona, Mukama Katonda ye mujulizi, naawe okimanyi sirina musango gwe nakoze eki. Bassebo ne banyabo, temujooga poliisi, temuyiikiriza poliisi, temusoomooza poliisi, naye ne poliisi tugisaba etambulire ku maki ku mateeka. Bw'obanga okutte nga waliwo gwendabye ng'akutte emmundu akuba omuntu amufiirako, oyo aba takyali wa poliisi, oyo aba afuuse mumenyi w'amaki. Etteeka libakakatako okumukwata ne mumutwala ku poliisi. Naye omuntu n'ajja nga bwe tuli wano n'akubamu omunnaffe essasi n'amutta olw'okuba alina emmundu, oyo ye mubi. Naye omupoliisi akola emirimu gye emirungi. Atulabira ebyokukola mu ddembe. Oyo mukwano gwaffe, kuba abapoliisi bava mu ffe, ffe tubazaala, baganda baffe. Nange nze nnyini ayogera yali musirikale, n'olwekyo tewaliwo kintu ky'osobola gamba ti ate nina obuzibu bwonna ku ki. Neegomba tufune gavumenti nga pulezidenti ne bw'avaako abasirikale bo basigala ku mirimu gyabwe. Nalaba nga abantu abaabeeranga wano mu mayumba gano nga basirikale, gavumenti bwe yavaako ne badduka ne bagaleka, abamu ne babatta. Kati abagalina abasirikale abali wano njagala basigale mu mayumba gaabwe nga gavumenti ekoze eki ekyusa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bagambye ate ne banjukiza nga kituufu kwolwo olunaku lwe munnonda wetulonda n'omubaka omukyala Amaniyo Shira. Olwaleero alina kifuna etteeka lyedde limulagira, naye mwe mutegeere ekintu kimu ti omuntu wa mbuleera ye mutuufu. Omuntu alina mbuleera ye muki omutuufu. Gwe bajjako ambuleera aba alina ekikolobero, naye Kyagulanyi mulungi, ne bw'aba n'ekikolobero n'akuggyako ambuleera tagenda ng'akyasanguza mu baki mu bantu, kubanga munnange osobola okukyuka noddamu n'obeera omuntu omuki omulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssaabasajja Kabaka akole ki? Basebo ne banyabo, tusuubira pulezidenti okukomawo mu kibuga kino nga 9. Ye ku lulwe ebbaluwa amaze ogiteekayo mu Electoral Commission ng'asaba akomewo wano nga meka. Kati okukkiriza kwa Byabakama, naye ng'akomyewo mu ggwangayo ne tumulowoozaako. Ekirala basebo ne banyabo, pulezidenti alina ebigambo bye yantumye bagamba, ate lubaale w'obulamu takola ki? Tasamirwa. Nsaba DJ abiteekeko obuwulire. Ekisoboka so twagala akantu ka pulezidenti, ate nsaba okimanye nga ogateekengako. Ayagala kulya mu nsi ki? Abantu nga tulisanga omubbi w'akasimu, ate pulezidenti yagala Tukwesigawo bali bangi endewo, era netulondamu, twalonda obutuufu, twakuba tooki netumulisa bulungi netulaba. Era akakiiko akaali kalonda enze nali nketegereza nga sibalaba, naye nga mbalengera. Era akakiiko ako abamu ku mmwe ababaleetera bakandidate basooka kubuusabuusa, naye bwe bagenda okwetegereza obalaba nga be batuufu. Olw'ensonga eyo yakalupaka ebigambo bino ogambe n'abalala bangi nnyo agenda kujja tekuli abakubye poster ezifaanana ng'eza NUP naye nga si za NUP. Bagenda kujja n'ebifaananyi bange bagambe mu bakyali bakyagulanyi naye nga si bakyali bakyagulanyi. Weebereremu abaliyambulera bakolaki? Abaliyambulera bakolaki? Mwebale nnyo, mwebale ddala. Pulezidenti agambye awali ambuleera okola ki? Yabamanya nti bangi bajja kujja n'ebifaananyi nga byefaananyiriza ebyaki, ti bangi bajja nakujja nga bagamba oyo kyali waffe. Bakali bata yabagambye nti kyaliwe, ne pulezidenti agambye nti mukitwale si kyaliwe. Kyaliwa Kyagulanyi yoyo alina ki? Alina mbuleera. Njagala nnyo okwebaza kansala Nakasi ne ttiimu yonna yonna. Mwebale nnyo basebo ne banyabo ebirabo bye muntonedde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale, mumpisizza nga ddala omuntu azze ewaabwe. Mwebale nnyo ebirabo bye mumpadde. Katonda omulungi abaddize musera. Nange kampeyini bw'eriggwa, nange ngenda kukomawo mbesasuze. Katonda abeere nammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abaana bange nga tuli luno, abaana bajja nga tuli luno, omwana wa maama nga tuli luno, amanyi g'abantu ate gali luno.